Ebya William ne Samali bikyalanda. Anti Samali amugambye lwaki tokyajja kundaba. Ate lwaki buli we nkukubira essimu tokyayagala zikwata. Banezaano kujula reviews mwebale kulaba mwebale subscribinga gwe natana subscribinga. Bambi subscribinga teka kakade. Anti buli we nteekayo ka video gwe omu ku abo abasooka okufuna notification. William agambye Samali onangira miliyoni tano. Naye miliyoni ezo tano sobola nozikwata kati nenzikuwa. Samali tabadde mubi namugamba kwata sente zange okoleki ozimpe. Naye bagamba omukalukalu tajja buseera. Era William waati yeekangabiriza namugamba siziyinaawo wano essaawa eno naye ziri ku ki? ATM era nsobola okugenda ngenda zikuleetera ka ngende nzigyeyo ATM. Naye William tumumanyi bulungi talina sente. Naye ekibuuzo kyange ekiri wano, William sente zaakola aziteeka wa? Oba sente abakazi ze bamuwa aziteeka wa? Kubanga ye talina kye yeeyongerako. Naye Samali bw'abanga yamuwa ttaano nga ne Nankulumandwa Jude naye yamuwa ssente. William ateeka wa ssente. Aye nno simanyi kiri mu William era akagere ako kalimu ki? Kubanga agambye Samali kakati n'akagere sigenda kuddamu kukola ki? Kukakuwa. Okakuwa ogenda kubeera nga ng'okasasulira ate omuwendo omungi n'ekirala oyinza n'obutaddamu okukalabako. Nze muli kye neebuuza akagere kalimu ki? Bannange alabye ku William yenna amubuuze akagere kalimu ki. Nze nno wano ngamba nina alina okuwa ku Saamu omukisa kubanga Saamu teyamanya nti mama wa nina like beemanyi ne nina. Musajja wattu naye teyamanya, naye nina agaanye okuwa Saamu omukisa. Saamu tumulabanga omuntu kale atayagala nnyo kukola, nze nga nze we mulaba aliwo abakazi okumuwa. Naye nina ayagala Saamu, ate ffe abakyala ffe abakyusa abantu era ne nina asobola okukyusa Saamu. Bw'abanga amuwadde time n'amuteerawo conditions namugamba okola wekiti ne wekiti nankusonyiwa. Oba sooka ofune omulimu awo nsooke nkusonyiwe. N'ekirala nina ayinza omuwa n'ekirala chance naye nga tamuwa ssente. Nga bino bye yali agambye nti agenda kumuggalira mu nnyumba simanya biki amupangisirize. Ebyo byonna tebikola ki? Tebyetaagisa. Yandimugambye if you love me olina okuyimirira ng'omusajja ne weekolerera mmanye nti onjagala nga sinza kuteekamu ssente. Awo eyandidduse nga tumanya nti muki muyaaye. Kakati nno Juli atabuse ebbuba limuluma era nga bwerike abuuzizza William ovaawa sakugaana okugenda ewa Samali. Kakati nnono kye neebuuza Juli weyayagalira William yali takimanye nti nayina abakazi bawera. Kubanga Juli yakimanya nti ayagala ne Jude ate era naye n'amwagala era n'akimanya nti ayagala ne Samali era n'aguma n'abeerawo. Naye essaawa zino watandika okubuuza William lwaki ova ewa Samali wano Jude aba like teyeerabidde kikyali. Ekyokubiri ebya kadaama ebya William okufunisa kadaama ddino olubuto Juli yabitegedde atya? Oba abadde asikamono eriyo asobole okulaba ng'alina kyakola kya kyavaamu. Nze muli we ndaba ate William eky'obusiru teyeegaanye. Kaakati nno Juli nga bwe tumumanyi olugambo lwe tagenda kugamba Samali nti nno William yafunisa dino olubuto n'asobola otindo. Gwe nno atannaba subscribinga bambi subscribinga era genda ku Climax okalabe.